Kya polisi olunaku olwokutaano nga timu ya Uganda Cranes eyambalagana ne timu ya South Africa. Abantu 12 be bakwatibwa kwenyigira mu bikolwa eby'okukubisa tiketi ez'ebikyupuli n'okugezaako okunyakula obusimu kisawe na. Njagala bategeeza nti okutwaliza awamu omula bulungi na dioxide yaffe ey'ebyokwerinda era nga bw'omanyi nti ku mbaga musiwufu waliwo amawulire ge twafu tiketi zebi kugebafe twakola ekikwekweto mwe twakwata abaana batano tiwa bano batuwa ne bagalirwa yeboyogerere konekira era okusinziira kwa myuka omwogezi wa polisi mu Kampala n'emiriraano Rocco Esigire waliwo n'abantu abasangibwa nga bakubiddwa balibwa ku polisi yaffe yeweyogerere ne kira omusanze ali mu mbeera mbi ng'agambibwa okuba oba ateebeza okuba nti yakubiddwa abantu abatannakeka ne bamubbako ebibye so okunoonyereza ku nsonga eyo kyagenda mu maaso mu kaseera kano nga tusemberera ennakulo polisi yeggwanga Kitoma Lusoke ategeezezza nga bwe bakoze ebikwekweto mu bitundu bya Clock Tower n'ebitundu bya Katabi okutigumya bannayuganda 14 be bakwatiddwa. Manyi tugenda mu sizoni ya Christmas ne New Year tuyina bana abavubuka abatayiminga traffic jam ku Clock Tower ne bwe batali traffic jamu naye banyaga obusimu banyaga ebintu bingi nnyo era bano twabakolamu ekikwekweto ne tukwatamu 25 ne Katabi nayo twakolayo ekikwekweto Katabi Town Council ne tukwatayo 14 era ebikwekweto tubikola ne mmaaso eyo ate yomwa polisi yo ku nguudo Mike Kananura ku nsonga y'obubenje obwakagwawo mu bbanga ly'emyezi omukaaga bulaga nti omuwendo gw'abantudde okuva ku bantu 12 okutuuka ku bantu ng'abantu batambuza ebigere singa okufuna obubenje mu statistics zaffe eza half year okuva January okutuuka mu gw'omukaaga omwaka guno statistics ziraga nti abantu 13 bafangako ate mpeali nze neza last year bali 12 kitegeeza nti omuntu omu yeyongeddeko afa buli kaseera so John Maido yakusakidde eggulire lino Crack ATV amalindirire.